Okusabira abayizi kusomera Good Hope Nabulagala tanise na kitambiro kya misanga kikulembeddwa mu Reverend Father Joseph Kabaziguruka okuva mu kigo kye Mapera. Wano omutandisi w'essomero lino Joseph Alex Seruwa asinzidde n'asaba Katonda okuwa abayizi bano abagenda okutuula ebigezo byabwe ebyakamaliriza amagezi okusobola okujjukira ebyo ebibasomeseddwa basobole okubiwandiika ku bigezo byabwe. Tubasabira naffe ng'abazadde n'abamu n'abasomesa tusabye ekisooka Katonda bwa mwoyo w'amagezi awe mwoyo wa kutegeera abongere okubeera nga basobola okujjukira ebyo byonna yonna byebasomye tubibakuutidde tulabe nti bafuuka abantu ab'enjawulo mu nsi eno abasobola okubeera nga baba bannayuganda balungi. Ono ayongeddeko n'ategeeza nga bateeseteese abayizi baabwe obulungi okusobola okuwandiika ebigezo byabwe obulungi era nga ono w'asinzidde n'asaba abayizi baabwe okwekwasa Katonda asobole okubayamba okuyita ebigezo byabwe obulungi. Abaana tubakuutidde okwesiga Katonda okubeera nti abakulembera buli kimu kye bakola ekirala babeere ng'ate era bafuba okulaba nti embeera yonna etuukawo baba bagumu omutima gubeere mugumu ebirowoozo byonna biteekeko kye bakola batuuke mu buwanguzi. Tuli bagumu nti abaana baffe bagenda kubeera bawanguzi kuba tubateeseteese bulungi abasomesa nga tukoledde wamu n'abazadde abazadde bawagidde bulungi abaana baabwe mu buli kimu ekyetaagisa era tukakasa nti abaana bano bagenda kukola bulungi. Seruwa asabidde abagenda okugolola ebigezo bino okubigolola n'obwegendereza kiyambeko abayizi baabwe okuyita obulungi ebigezo bino. N'ebibuzo tusaba abeere nga ababigolola babigolola n'omutima gw'ekizadde baleme okukozesa ttima kulaba ng'ate abana ne bamala okusoma ekibiina ekyomusanvu tekitegeeza nti y'enkomerero wabula ate y'entandikwa y'obulamu bwabwe kubanga waliyo obulamu obusukke olupapula ne kalamu. Bano bagenze mu maaso n'okusabira abayizi baabwe nga bakulembeddwamu omukulu w'essomero lino. Abaana bano wabamanya nga tebanazaalibwa n'obakuuma amanya nti bago batemera amakubo awatali makubo basobozese mu buli kimu kubanga kati bonna nyina esuubi mukama bonna bagenda mu sekendule.